Okay, tuli ku lifestyle yosinzira tuwele no kushare tunga tukola press conference ya Moses Gola kuna nogendo kubanga wakeja basi kwa chibadde wati atawali chibadde we kinyiziza tumaze okwogera atuli ne bamugamba okwogera oluzungu tetwagala luzungu wano tetwagala luzungu abavubuka abo bola bane bagamba nti bava wano ne bagende Thailand nzi ne bandeka wano era bwe baveyo bo bayina ekirozo ekigamba nti tugenda kubagolola tumujewo era nze ekinnuma nti bamba ayinawo n'obuvubuka obulala bwagamba nti leka tukube goola ne beerabira nti nze nina okuba blessing ku muzannyo guno kati ate ekyala abo tebaga oyo yabadde ngeri tabadde wano mu Uganda fe tulwaniridde omuzannyo okukupromotinga kati bajja bamugamba bali eyo anaye atukubira ekisajja akimalewo tewali agenda kunkuba nti ku mulundi guno training gye nkoze n'okubanga nnabakama banga bakontrolinga training ebyo and tumuze mmala nti okwogera n'agamba mbu ayogera oluzungu oyo kabaka king maze okwogera te mbu ayogera oluzungu wano tuli mu Buganda tetwetaaga kwogera luzungu abatusajja obwo bwatu bakabeera eri Thailand kwogera lwaki ayogedde olusayirani tumanya nti mu Thailand nedda yujabeera kakica kimwogeza oluzungu wano tuli Bungereza wano tuli Buganda era saagala ddemu kwogera luzungu nkugambye ŋŋenda kukuba semata aserere ŋŋenda kukuba semata muzinge ne mu nsawo ebyo bagamba musimanya fasiraundi akimanyi gwe akimanyi nze abasajja abadde bantrainingira lutalo luli mbadde ŋŋanza gye bagamba kati gwe tetukyayagala muzannyo twagala lutalo ti kati no olutalo olw'okumanya ani asinga nze nsabye mukama katonda nkoze training teri kitalo wadde ekyokulwa nikyo kinanyimira maaso gange ne kifuna obuwanguzi Oyo ya ye Moses Golola mumulabye obusungu bade bumitide obunje nnyo nakwata semata namuyola bubi nnyo ne ngumye ntemwe nnyo jabada muletede nenge songa era kwevude kwogera luzungu agame tuli mu Uganda tetukizwa kwogera luzungu tunakosa lumirwa filwa wano bwatageza okumaliza nga amuyode kamera za fenezi gweri uchimne chigweri mumulide esonga tinga bajenyode chali ku press conference jerugeza kwanga tufunza funza nga to luzungu agwogera atya wano nga tuli mu Uganda